Socialite amanyikidwa nga Zari Hassan oba Zari the boss lady onono nga wangalira waje South Africa avuddeyo nayogera ku experience eje yayitamu ne surgeries ezenjawulo zebamukolako wanono nga warning abakazi babere begendereza nga bagenda okukola surgery. Enono yategezeza nti sajale ziriko implications nyingi ngate kuotadde ne sente zo okugenda. Onono ngakoze sajale zezenjawulo awadde bakazi banne amagezi okutunulira sente zaabwe oba okutunulira ekintu kye baagala okukola kikostinga sente mmeka balyoke bakigendemu kubanga ekintu ekyo ekya plastic surgery tekikoma na kusasula sente ezoyo agenda okulongoosa wabula waliwo n'ebintu ebirala byoba olina okusasula. Kale ng'ono agambye nti abantu abatali stable abatalina bulungi kasente ensonga eyo bandibadde bagyesonyiwa. Era ng'ono teyakomyawo yayongedde n'ategeeza nti omuntu yenna ayagala okukola sajale gikole naye ng'omanyi nti olina okulya herefe oluvannyuma lw'okukola sajale eyo ate era olina okwegendereza ebintu by'olya buli kiseera olina kuba ku dayate olina kuba ku regular exercise ate ng'omira zi vitamins wamu ne supplements ezakuwebwa abasawo. Era ono yayongedde n'ategeeza nti abakazi bagende bakole sajale naye nga bamanyi ebinaavaamu era babeere beetegefu okukola ebyo ebyetaagisa okukuuma figa eyo nga bw'eri. Ono nno nga yaakakola sajale eziwererako ddala nga kuliko gye yakola ne bamwongeza ku mubiri wamu ne gye yakola ku magulu ne bagaggyamu ebinyamanyama. Era ono yategeezezza nti omukyala yenna ayagala okukola ebintu ebyo abeere mwetegefu okulabika nti ne sente weeziri kubanga awatali sente era teri kijja kugenda mu maaso. Nyongera okujjukiza nti subscribinga, likinga, sharinga, commentinga, teekako notification bell osobole okulabika nti ofuna okutegeezebwako buli lwe tteekayo video endala. Musibe bulungi, mweraba.